Njebaleko bakozi bannange ab'omu buyumba Bakadaama Bashagaala njebaleko emirimu gye batwala gitya nga bulijjo pulezidenti wammwe omulungi Maaso Glory Babyface Nyindo Ndaalo ate nga ndi kwini wammwe bannaaye mwebale kunnonda naye leero ndi ku mulamwa mulala kati abamazeeko n'abaddayo omwaka ogujja bambi baswiti oddayo Uganda beera focused teweejalabya tukola nnyo gundi otumye by'otaalye ogule kino na kino osibe enviiri eza mmeka za mitwalo 2 za mmeka bannaaye ssente zino tuzikoleredde ssente zitumenya tozeejalabizaamu ate badde nkuwa amagezi tosooka kuzimba nju hakiri ssente z'oba olinawo ssente zo eziwera oba okoze obukadde nga 16 bukadde nga 13 soka oguleko poloti oba nga ya bukadde 4 onoonye ekifo oba okwoya ekyeyo gwe nga tayagala kudda ku byeyo byakutama onoonye ekifo nga renti awerako maye bino ebifo gye kikoma okuba ekyebbeeyi n'okukola kasita akafo kaba ka layisi kaba tekakola ekifo ekyebbeeyi kyekikola ofunewo ka bizinensi naye tekinyuma abantu ne bagaa gundi yagenda ebweru gundi abadde Jordan gundi abadde Oman abadde Saudi naye nga tolina kolagawo ate bannaaye lisiti omanyi oba e Uganda oba olina bingi njagala ngende nkole kino lwekiribaako ebintu by'otuukiriza oba omazeeko contract ng'olaba ebintu tebigira nga obadde kale embeera simbi obadde olya tebakukozesa buno obusongasonga obutini kucunga biki ebyo buusa amaaso bwiginowaring oyongere wakiri at least 1 year yabagikuwa 1 year n'okola n'omanya kati kino kankolemu kino na kino ate bannaaye mulaba baswiti wemudayo Uganda omanyi bano abantu abali e Uganda babamanyi nti wetujja eno basente tuba tunoganoge ne balyoka bakusabiriza ng'ozzeeyo meeting gwe gwe bayita mu nnyimba gwe gwe bayita kaadi zisookerawo n'alowooza baba bayagala nti ojje baba baagala ssente bannaaye n'abantu abamu beewale omuntu nga tolina gyakujja sooka obweddayivu obadde eno obadde oyogera naani obadde oliwo ku lwani sooka weewummuzeeko obeereko wekka nga wooseetinga ssente zo obadde ozituuyanira lwaki oyagala ozijaajaamye mu bantu olw'okuba bakuyisa omusama olw'okuba mikwano gyo gikuwaanyi banaye ssente muzikwate bulungi ssente eyo gy'olaba eyo emenya mu kukola naye mu kufuumuuka efuumuuka mangu neggwaawo bannaaye ssente muzikwate bulungi ate woofuna omusaala gwo nti guguno banaye sooka obeere n'akasente k'ennaku nga 2 sooka okasabireko oziteeke mu maaso ga Katonda bannaaye Katonda yaava buli kintu kyonna yali waggulu wa kintu kyonna n'omusamiza era waakuddagala gamu Katonda akwatireko bikole naye nkulabye oli bubi naye Katonda akwatireko bannaaye Katonda ye buli kimbeera n'akasenteko ssente zo zisabire ssente zino zisabire beera ne ssente zo zisabire Mukama aziwa omukisa azinenyeeko omubi azinenyeeko amaaso g'omubi abantu abamu babeereyo nga bakontola emimiro tayagala agamba kale oba yagenda tulabe kaanajja nako banaye musabire ssente zammwe ebyo ebyange olwaleero bwenti wendabise sigadde nze pulezidenti wammwe Maaso malungi Nyindo Ndaalo Babyface ate nga ndi kwini wammwe bambi mwebale nnyo badiya mwebale kunjagala mwebale nnyo